guanya. Erinnya lya Mukama libazibwe. Nze Bishop Joseph Bakuno, Bishop omulonde atwala district ya Buvuma. Soko kebaza Mukama olwa baweereza abajja omaka guno 12/24 e Buvuma. Era nga timu eno yajja okusomesa ya kulemberwa Bishop Tomusange nomusalawe totale butufu bucyanga Buvuma eno ebawo tubadde tetuwa mukisa gwa kutendekebwa nga basumba baffe bali mu Buvuma district nikati twafuna omukisa okuyita mu Bishop Tomusange barandika tendeka era ekyo mukisa omulunzi nti ne senta yateekawo bbiri okwanguyigizaako abantu empeereza okuva nga tutandika omwezi ogwokubiri waliwo enkyukakyuka nnene mu basumba baffe abo bonna abatandika okusoma bonna bali mu training eno bakyusizza ebintu n'enkola egenze ng'ekyukira ddala twasookera ddala Bishop bwe yajja mwezi ogwokubiri yali bayigiriza yalandikira ddala lwaki Yesu yajja era ekigambo ekyo yakijja mu Yokaana ensuula ey'okusatu n'olunyiriri lw'16 yasomesa lino lwali lugamba nti bwati Katonda bwe yagala ensi n'okuwaayo n'awaayo omwana we omu yekka na buli muntu yenna amukkiriza aleme okubula naye abeere n'obulamu obutagwawo. Twayiga ku kigambo ekyo kikoze bulungi nnyo nga mu kanisa ya Kristo okuva awo abasumba bagenze nga bafuna emisomezo enjawulo bayize engeri y'okweyisa ekkanisa egaseetya ekyalo oba ekkanisa n'abantu nga nayisi barokole ekkanisa mu kitundu yandibadde etya era yandifaananye etya. Abantu abasumba twalinga omusumba abeera n'ekkanisa naye nga amanya nti ekkanisa eyamba abakkiriza bokka abagirimu kati okuvaawo abantu abasumba bakitegedde nti ekkanisa teyamba abakkiriza bokka naye eyamba n'ekitundu eyamba omusiraamu neyamba omukatuliki neyamba n'abalala era ekkanisa mu kitundu eteeka okuba ng'erimu yakugasa. Bayize nti ekkanisa yesobola okukyusa ekitundu bintu ebyenjawulo ne bayiga nti kanisa esobolera ddala okukyusa obulamu bw'abantu obulamu bw'abantu abali mu kitundu ekyo kitegeeza nti kanisa nga ya mugaso mu kitundu ekyo era twebaza Katonda nti abasumba kati batandika okukisa mu nkola era bagenze nga bakikola. Omusomo guno gulina we gutujje kuba gutusanze nga balinga abantu abataasomako wadde naye gutukoze bulungi nnyo kubanga tulina ebintu bingi bye tuyize naddala okuyiga ku bukulembeze okuyiga ku Mwoyo Mutukuvu okuyiga ku Mwoyo Mutukuvu emirimu gye akola atya kyanditukoze bulungi nnyo Bishop okwongerayo emisomo gino n'abantu abalala bonna basobole okwongera okuganyulwamu kubanga bye tuyize okusobola okwanjuluza Bayibuli n'okumanya Bayibuli ki kyeyina ekyeyogerako ekigambo kya Katonda nga ge mazima agali mu Bayibuli. Nze mu misomo gino njize nti omuntu yenna bw'akujja ku kigambo kya Katonda aba akujje ku mazima. Omuntu yenna bw'ayogera ebigambo nga bikontagana ne Bayibuli aba akutute bweru wa Bayibuli kitegeeza nti ebayibuli ge mazima gennyini agaviira ddala ku nsimuko ya Katonda. Kati nga bw'ebadde entandiko y'okutandika ku Buvuma Main olw'omusomo guno
mbadde nsaba nti twandiyongeddeyo ne tugenda ne mu bizinga ebirala ebyenjawulo abasumba baffe ne basobola okuyiga ne bava mu butamanya ne bayingira mu mukumanya kubanga basumba abalala baayiga kusoma Bayibuli kwokka ne bamufuula omusumba naye nga tayasobodde kuyigirizibwako amazima gennyini nga Buvuma disitulikiti ebadde erinamu nk'obunafu nnyo mu byenjigiriza oba mu kubangulwa kw'abasumba tubadde tulina ebintu bye tutambuliramu olw'ensonga nti tubadde tetuyigiriziddwa n'amasomo gano kasookedde gajja tunaatera okumaliriza era okutikkirwa naye amasomo gano gatukyusiza kinene nnyo naddala mu nze gankyusiza kinene nnyo ne mu basumba bannange abalala mbadde nsaba nti amasomo gano geyongere galime kukoma wano era geyongere gasaasaane Buvuma yonna obutuufu gubadde mukisa munene ngafuna Buvuma okufuna okusomesebwa ng'abakulembeze ebitundu okubeera ebiwanvu birese abantu abamu abayizi okubeera nga batuuka leeti kubanga gye baviira wala kale olw'okubeera ewala ate nga n'entambula ebadde enzibu tusobodde okubeera nga tebatuukira mu budde bwennyini obadde bwetaagisa okusomebwamu naye enzikiza gye tunaagenda mu maaso nga tusaasaana okugaziyaako okutuuka ku bizinga ebirala tujja kubanga tukola entegeka nga tuseesetukako okuviira wano we tuli nga tweyongerako ddala okutuuka eri wansi bannaffe gye bali naddala mu bizinga ebitwesudde nga wano we tuli we tubadde tusomera nebaza kulaasi eno ebadde egenda mu maaso abayizi babadde balungi era nga bakuŋŋaana era nga bayayaanira okuyiga era ne results ze twakafuna okuva mu lusoma luno oluwedde zibadde nnungi kuba abantu bakoze bulungi era balina okuyaayaana so n'olwekyo nzikiriza Katonda nga bwe yatwagala bannabizinga ab'Buvuma ajja kwongera okutugaziyiza emisomo gino tusobole okugendako ne mu bizinga eri mu mazzi okuva ku maini tulabe nga okusoma kuno kusaasaana nyongera okukubiriza abakyala bannange nti abakyala abamu batya obuweereza era batya okukola emirimu gya Mukama naye mbakubiriza nti muveeyo bakyala bannange yonna gye muli muyingire tusome musobole okuyiga nammwe musobole okuweereza Katonda abaweereza bano batukoze bulungi nnyo nsaba Katonda abasobozese musobole nammwe okwewaayo muyingire mu buweereza nga muyigiriziddwa era nsaba abaweereza ba Mukama bano Bishop Tomusange ne baweereza banna abajja tukolamu omulimu beeyongere okugenda mu bizinga ebirala 52 beeyongere okutuukayo bagende nga basomesa Buvuma yonna tufune okuyigirizibwa tusobole okutegeera engeri gye tutambulamu okuweereza Katonda waffe nsaba Katonda abagenyi baffe abaweereza Mukama ayongere okubakozesa n'okubatambuzanga obulungi nga bajja mu kifo kino okutukolamu omulimu gwa Katonda Mukama abampeere omukisa.